Zoom Studios 256. Nchizudde otandise okunkikinalako ekyatandika butandisi gano maka Kafero Jamada akomyewo neera Ahmed Lubowa nga mweno tabuzeemu ekyatandika butandisi Jonna Kibinge ngono mulangira nolaba ntono mwami alabi ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso ekifaananyi mpola mpola obere bulungi giteeke wali linda Amisi Segujja nga ne ku screen kwali Joseph Mwogeza kakatandika n'omwami wuno ali mu kuwa amateeka mu nju omanyi omukazi ngoze maka olina okumanya amaka gozeemu omwami wawe akwatibwa atya ekyatandika butandisi ye mwami ono basajja bavule naye omutwe gwo nga gwengulaba oli munafu tegusobola agakwata kakati amateeka go mangi naye ge bagawa tebamwesize kati alina kuweebwako matooletoole amateeka nga matooletoole ekyali ntandikwera nga tugenda maaso mpola mpola mateeka ki agafuga mu maka g'abasajja mivule basajja mivule omukyalo ono gwafunye ye munafu amufuna atya ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso mujja kunsonyiwamu okulwamuko naye ng'ensonga yabadde yakuba nti kyemaani ono ekyali ntandikwa obuvunanyizibwa nageze nindowooza kakati katono nnyo basajja mivule ng'omukyala tannamuwasa kyemaani nimunnyonnyola ensonga zange era mbadde ndyawanga yasooka kutuuza meeting yali musajja alina emikwano gye ku mulimu gwe yali akola bakola mulimu ki ab'omulimu bazze bonna abanywi omanye ab'ekinywi nga wagudde mubuze balina okujja okuleka ne bayamba kati mbasajja mivule ne mwannyina bayisa ab'ekinywi agenda maaso okwanjula mwannyina era abalabike ne bakwasaganya ensonga eno ku mulundi guno ensonga tajja kulema era banne bonna basanyufu okubaani yasazeewo asajja kule kyatandika butandisira nga tugenda maaso kaakati basajja mivule esente ze zibadde zisondebwa zibadde nga z'ekyo kituufu kyogera wasazeewo kibe nga kiba etandika tebaagala mala budde sente zaabwe ziva mu ntuuyo abamu bafiiriddwa enkoona enkoto ze ŋŋamba babasimudde nnyo obuyondo awo otegerera omulimu ki abaami bano gwe bakola kati sigadde ennaku bbiri sente bazisonze okuba ne bagenda maaso n'omukolo ogwo naye tebalina kye balaba tebamanyi oba abasajja mivule ekintu kino okuva yakibagamba abadde kyaliko oba abadde n'entegeka endala bannaffe abamu tubadde tulina okujja nabo ngera ekyatandika butandisi obuvunanyizibwa tebufaanagana n'olwensonga eyo meeting ozete tuzitemeteme kadi sooka oleete sente ze bali tujja tukuŋŋaanya omwezi oguwedde tulabe tuguzeeko tutya ente ekirabo kya taata ng'awo omanya kwanjula bagenda kwanjula sente zibadde nga zijjewo omuwanika kati omwanika yessaawa gyeyo amagye ago bagatemeteme bagule ebintu ebigenda okwanjula kukwe kadi sente zo mbadde nzitereka mwalaali era ekyokutematema zikijja kukola kuba natematema dda mbadde mpeebwa era buli mbadde muleete sente kubanga nazampeebwa era sina gwe manja azagwayo buli eyeetema yazireeta kadi mbadde nasasulako ekisambi era we natunulanga ku byawandiikibwa wali ne nga twetaaga ntebe eyo nenjireeta mu nju mweziri ne ngamba twetaagako ekyo ne kijja mwannyina zanjulira tugenda maaso byonna nga bwe byabalibwa yali yabiteeka mbu yabigula mbu byagulwa bulako dda nadde yali nga atuusaze okunkyalira yazi ne pikapu nene bwetu nkola ya Amerika tunyumizaamu kakana agenda okumunyumiza uliriza nyiri ekigenda okukyala ekyatandika butandisi nina kuba mugezi nina okufuna transport kakati banne bennyini beewo abakiriza ebi batandise okweraliikirirako ebyo byabanyonnyola kubanga eri mbu ebintu byatikiddwa ne bibasookayo
Esente zadde basonda bulijjo ebintu byatikiddwa munywanyi we yazze muwada ebintu ne babitikka ku gundi yabitutte. Era ekyebintu temulina kuddamu kyeraliikirirako. Ekisigadde ffe kyakugenda kukyala bukyazi. Gwe ekituufu bawuliriza naye ebigambo bino bwe biba katimba biyitamu buyisi nti yatusoseeyo omusajja ono kale oba munnange bwoti bw'osazeewo bino byatusoseeyo oba otuyambye era tuba tuwewuseeko mu mbeera emu oba olyawo ekyo baakisanyukira efirimu ekyatandika butandisi eno gye bayita basajja mivule era tunakutegezezaako jagisanga mu Jamada Videography shop number B22 Majestic Plaza wansi Energy Center wansi mu basement edduuka liri number B22 esimu nevuga taata eri kazaala mukyala wano nga yakubye mivule ikozi yewanji tata yeze mbulire entegeka ne munnyonnyola entegeka uliriza nga byatuganye nagambye ekisokera ddala temwina kwambala makanzu na makoti nga mujja ku mukolo mbu babaganya amakanzu mukolo kyogwo ogutaliiko makanzu kakati bwe munnajja anayambala ekanzu abavudde embeera ya Sezaala kuba Sezaala yagaye tetwambala ekanzu tetumanyi lwaki yagoba amakanzu oba waliwo abaali bamubyeko emmere awo agiyisa mu makanzu tumanyi naye tugenda maaso ekyatandika butandisa abasajja mivule mukirize tugende mu mbeera yonna n'abaawo tugende oba butishat wekibyo ekyatandika butandise ekiteeso kino ensonga yino gye tuliko yali ya mwaka guli ogwayita ulira kati mu bonna abaliwo mivule abasinga obukulu mu kampuni mwe bakola kampuni kyeno gye bakoleramu era nga mivule ekiteeso kino bakireeta yalina osooka okuba ni awasa tugende naye omwaka ogwo oguyise mivule abadde yeewalawala ensonga eno esente bazisonze saawa yakuwasa sinza akugambye naye bano kozeeko neero kyawakanyogezako kwa ono tateredde bulungi kubanga ebintu tetumanyi bamivula ebintu yabiguze bwe ebintu byaguliddwa bye byabasooseeyo bwe guba bwe gutyo kale chairman era ye muwandiisi ezo sente zadde zaleetebwanga abadde ng'awandiika ni gundi aleese bwe ziti naye nga si yaziwanika omuwanika abadde yennyini mivule imuserefu and he era omukolo ogwengedde tugenda maaso omukolo gwayengedde ddala akkiriza era kati omukolo agukute mavumbavumba tuli chairman w'omukolo obugalo ekegendo kiwedde ekyatandika butandisi kati eyo ne tuvaayo tusookedde maka g'omwami ali mu mbeera y'okwagala okugenda okwanjula ne tudda mu maka sisaidi endala Lubowa Ahmed butto wa 15 inyanya za 3 green pepper wa 5 kikolokomba kya 75 endagala za 5 n'emiera gya 8 tugenda maaso kati ogenda okwetegereza munange mbadde ndeeta ewaka omukyalo obedde alinze gano maka bikolokoma badde bibuze nawe babiseera nnyo neba naye musajja gojja kunsenyera olunaku olumu n'ogenda onoonya ebikolokomba n'osula busuzi mu katale mwalengera omutwe ogumulinga ennyondo ogwo bansonyiwe maama yangwa gweri nze yanguyiza n'ennyonta ennuma gulabe guli okuzunga buzunzi ono mukazi oli ye mwami naye kwata nnyabo simanyi alaganjira mu nnyindo ompanga atayagala yangu oleete sepiki ofumbe emmere fenjana tetutta ambuuza n'amasepiki galo batamanyi gyagatereka bulijjo nze enfumba otuuka mu maka agamu nga mulimu ayambadde empale naye nga ye mukyala sigiri yawanerwawo okukwata batukanye tujje n'ebintu sigiri erwawo okukwata Lubowa Ahmed ekyatandika butandizi mpatira omukazi taffe enjala manda gabirerya agomaka kakati sokojja tuddako mu maka gategese omukolo gw'okufumbiza kakati era omukolo bazze kyenkana emikolo giwedde emikolo bagize bayogedde bamaze ogira emikolo naye tebatuleetedde wadde ekintu naye bantu bano simanyi kiki ye taata w'omuwala taata Recho yani gwe boogerako
omuwala yaŋŋambye nga yakatuuka wuliriza yaŋŋambye tiwaliwo emmotoka ejja okuleeta ebintu ebyo nye naye emmotoka egenda okuleeta ebintu emmotoka ereeta ebintu yetannatuuka kubanga bwolaba naye abantu bano nga bwe bazze bonna bamaze okulyola bye babwegedde emmotoka nejjama nesembayo omwana waffe ffe tumuzaala omwana tajja kutuswaza nnyo omwana togira toyomba munange mwami ebintu bino bijja kutuswaza mukyala ebintu byoteesa bubi gwe naye tetugira nnyo omwana ne bakyadde naye tebannabakolera ku kintu kyonna bano be baana abawaka mukambwe yenna alabika obukambwe ese omusajja ndabikiranga n'omutujju kakati ngawo firimu etandika butandisi sajja yagiridde goleme musiima omu tasiimye abalala basiimye mbadde ng'abasiimye oli gwe lwaki ate guteekayo buwawaatiro obwo baffe ono tulina okuba ntugondera amateeka ga kuba abazadde bo omwana bamusiimidde bonna baana bawano noono mwana abaana tuve mu kubala nange era lwakuba nga era be bagamba nti no tekiwumira matama abiri ono ye tasanyukidde muganda waabwe gy'alaga omusajja gwe bagamba atwala lungi naye tonnaba kufumbirwa ekyatandika butandisi mulango nga tebannabava kati abadde alina gwamwagaliza kuba n'abazze ono nigwe gwoba ofumbirwa mwanvu gw'omwagala gwoba omutwala kati pinyuka naye oba oyagala gwe otwala eri gwosiimira muno oli yasiimye omusajja oli awo kalaba awasa lengera awasa emikolo gyawedde dda ubadde ki okimanyi tuli ku buko gwe tonsirwaza bali nawe ojja tuswaza oyomba bikikakana ebintu bino laga kumize emirungi ojja kutwogezaako nti ababodaboda tuyomba kati lecho bebi egwana gwe naawe amagezi go leka naawe eyataimu agende wama lecho soko je bebi wama kwata essimu oyo waliwo ayagala okugera nekitaawo musoko mumuwe mumuvudeze eyataimu agende twala essimu gaye twalira kitaawo ali wano naawe omanyi wano tuli ku buko temunkembya temunjuyayuya muwulire ekintu kyoka tekiriyunyu esaati amasanyalaze gamukubye yadde agigolola amasanyalaze gamukubye ekooti ne naawe mwana gw'obutabulirirwa nga ndwadde embi kale mwababulirira enkirese kubulira omulundi ogusemba forever and ever ekintu kino toddamu kwekalamula otyo obukoddomi tebeekalaasizaayo ebintu by'okwekalamula bibi obwo omuntunulirira ng'ensujju empaate onvuma olinga obutugu ndeetanga bintu bino kati banne barandisa okuyomba bonna bakolera wamu bakampuni emu kampuni ki ekyatandika nze temundeetanga mu bintu ebitali bitegeke nga bino abantu akulu okutani kati taata ne bamusimu esimu gyebamuwadde gyebale muzeeyi munnange yenze gwe bawadde ebintu by'okuleeta ku mbaga otuuse nedda sinnaba emmotoka ebadde efunyeemu wano athima eziyidde ekoze eki eziyidde ewamuuko muzeeyi naye ngaokakasojja kujja nzijja neki muzeeyi ajja emmotoka efunye athima ereeta ebintu kyembadde nsaba nti abo naye abo ne bagenda nze kasitanzi gy'ebintu bijja mbate esebo engeri emikolo gye gibadde giwedde esebo nga bintu bye birindwa byokka ye muzeeyi ndowooza bano bannobokambate laba firimu eno ogenda bata kambate tulindirire gwowe ebintu kale muzeeyi naye nti ngenda kere wamuuko naye ng'ojja mukwano gwa mivule eyatutte ebintu bye tutaalabye akubye essimu mbwe ebintu bijja emmoloka eyabissa omupiira naye n'asaba sezaala abakaabate ku ssimu kuno nankakasa nti bye mwayogedde byonna byamazima kaakati ekyo taata nga amaze ogguma naye omanye abawala okufumbirwa abazeeyi baba balina ekisuubirwayo kati bwe mujja obubi gwali mu kutetenkanya okuzaako naye ngajja naye kati mwenga bwe mwabadde muŋŋambye nti mulina we mwekonako nga tugenda maaso sikyabalinako mutawaana mbatadde yabata amiina amiina wangu kati mbatadde nange simwera munaye tatulaba atu tatutabu atyo laba munaye mubatulabira mwebale kujja muddanga baana nnina
bannange webale nnyo kale munnange munne katugende munne taata kakati taata nga munange era bwe walabye engeri gye twazzeemu manyi twagenza okujja kyetuzze kino okuba mukolo tugutambuza gutuuse era nga omukolo gusse envudde tukkira ku nsonga nteesa taata nti ebiteeso ebiriwo ade tusaba lwaki totuwadde ndibota yaffe ne tugenda nayo ate nze nsala ndibota kale kanjibuze bulyo totuwadde egonde badde kisibye ebintu byonna naye kubanga bwe buwangu ebintu engeri gye bitannatuuka mwandirinzeeko ne bituuka omuwala n'abasangayo naye kale tewali buzibu muzeeyi yakkiriza bamutwale abadde abakubye enkonyogo abagaana kumubawa kati tugende naye ajje lekyo jangu ebintu nawe nendeka tonnemesa omwana talina mpisa era yagala kakati emirimu atuula ku yange nga tavaayo kade ne tuvaayo waliwo awasa waliwo aleeta yangu mulesi azin mulesi ono mwami bulinga ikani bling ze material ye Prince Joey na Kibingo original names tugenda maso ne film eno gye bayita basajja bivule baby yangu nzije ejangu yingire yingira kyali ntandikwa mama lecho kakati tudda ku mukolo gw'okwanjula ne bannange mwangambye ninde ebintu nga senga tugabane maama afunyemu embeera alinga akubiddwa omuzira kukino ekiriwo kirira bagambye ebintu bijje muloka ayisemu omupiira ambu yayise ne spare tire yayabise muloka neefuna athema emmotoka tennasiba ninze sidde wange yesenga w'ensonga agisengeko ensonga tuuka mbw'atisinya omupiira mwangambye omwana naakana ebintu bijja tubirinde bw'ate emipiira gyabise bituuse tebijja kujja ebintu bijja kujja senga w'abaana ogumanga basenga baguma linda ebintu gwe otwawulizaako asawa meka kuba senga awulira mukoowu sina wange wadde ayagala kudda wuwe waka omwanya okuwabeera wawo omulamu naawe wekambuwaziza ebitaliimu gwe waleese omuugi mukwate kakati jukira omuko yasookerawo ono manyi basenga bebasookola bakubako buulire onosula n'ogenda enkya naye ng'otutte nga nsula siina wange ani anaabikuleete gwe wammwe wala lugendo luwanvu olwo ne woliba tolina mane tugende maaso sahani omanyi oli mulungi kankuwaane obuyimba obukuuma obufumbo ekitone ne woliba tolina alina ekiwagu ky'amenvu kyasooka okussaawo ita neba tolina simbi ndibeera naawe kumbe watuuse wano dayiningi gyatalabangako ate ono omwami wa dolaali kwata kyekyo kayizizo zino zaki sente nanye laavu yo nze nagamba enjagala mukwano kati laavu togifunye enyongeza y'esente embi $1 ya America. kati ezo sente za kwata n'endala pawundi oba ompita mmere nze siri balugu ndi kyetutumula bulinaku okola ekiro ngenda kukola ne bannange batandika ddi okukola ekira ntandika leero Simu yevugi. omwami ono kasita amala okufuna enjawulo ye aba takyagalabira kale abantu muli bazibu Kita tugende naawe. yitawo naawe tugenda okugenda okukola bannange wangambye mbunjagala ondeeseka ayitawo gwe yanguwa kirabe ekyebitiguza oli awo noonya kundeetawo sungu bulala wano ye nkusunguwalireko ndabe yanguwa ofulume gwe tebakusanga baani leero tunaagirya saa tugenda sebo leero tunagira kyaggulo ekyemisana yafuse akyaggulo kumidde mwaka obedde owaata esigiri tekwata owaata olinga ayagala okuwewaata engalo kumbe luli yawaata speed emmere ne bamuvuma ng'agisalidde mu bikuta musajja watu wakwegendere abasajja ye batu waliwo abagwa mu buzibu nga yawaatira omukazi emmere yanguwa naawe nze totumagira nago waleesuyala akenda kusosola njala agomaka
eyo ne tuvaayo kaaka ne tudda ku bannaffe abagenza okwanjula konvo yine ekomawo tugenda maaso kampuni yeeyo bavuga space ey'amagulu abiri omanya boda waliwo risiki emu yakayondo bw'omwaka eguggwako nga tokafunye ngo gali alhamdulillah amulese wange ye yamwevugidde va ku biri dda ku bino amwevugidde n'omufaliso bazze nagwo omugole tumulese maama atazaale nga tumuzzaayo ozirabye bavuga za wuddi za magulu abiri ozanya n'okuzanya ne bayingira ekigozoba yangwa gwe jonsale n'enjala kyokka tonnantereza okimanyi n'okunsalira enviri tonnayalabulira ennyumba erumira oli amasuka gaddugala kanyangwe mukwano kanyangu yesibye kadde ali mukuwaata yesibye kadde amaka gano gundi gwe yangu ye bebbi kadi kumbe amaka gano amatwale gano emizigo gino ono ye mulirwana jankulage ono mulirwana tayagala palapase awulira mwana gwobikanya amaaso ate njagala weetegereze nagamba tubaba mubikomera jangu okulage byonna byekugambe nga ge mazima ate mwana gwe ndiiba ojja kukikakasa nti ndiiba kati wane wakati ate era wakati wetuba aliisi wabula amanyi kye bayita okulonda tayagala binombo ate simanyiko abaddemu okulumira ayagala supu yekka omuka ya rabbi tayagala byakumubuzabuza tataki buzabuza waliwo gwe yakezezza ayingira n'engatto kumbe tayagala nnyo ngatto zireka lugambo baba bangi wano ab'olugambo ate akajike kalungi waggalawo gwe tomanyi oba ali bweru tugenda maaso omugole tumuleze atazaale nga tumuzzaayo ayindaale tumulese bano bali mu zawudi bazirese zawudi zizo zi BMW bazirese gwe bayingiddewo urra embaga urra kati ate yagambye emmotoka yabise omupiira netumulaba ku bano atwala ebintu abaami bano basasula miliyoni 4 okusonda ebintu ebigende wabe w'omuwala omukazi bazze nayo wabula mwana mulenzi banaye mwebale nnyo mukulika yalina banywanyi be ba Annington Amisi Segujja oligino nemuzi tugenda maaso tumujjukira mu feke polisi tukkiriza ssebo muganda wange ate tutikakasiza oli tozanya ozitowa simulizayo enki kamera zayo nezisiba ku njuba kakati amatala go gagenda kwaka eyo gye mulaba enjuba yagudde dde amatala ge gaaka mbwe enjuba yagudde mbwe amatala yasibye ku njuba tugenda maaso agunze saati ayina siniika y'enkadde ebambi bamulese wakumuzigo wakumuzigo kale gwe ayingiddewo kafero jamada oligino nemuzi bana abatulekanira kali babatulekanira nyana bago bakunjuza enkasasiro bano tulekanira waliwo no bapangisa ku nyumba zange mbuba wasa ate natanaba kusasula miezi natanasasula ali bana ekyogamba nti obabanja kugambe babanja kati mukolere ngenda kugobuno awasiza tanansasula bana bebyo banga n'ekisamukwano yaleese ekintu kye tasobola kwesaasira nze zino ennyumba kitange yazindikira zisobola okutuyamba ulira olabaze kakalukana nga abantu abalala ulira ikatwa kinze neebonya abantu butebalirira mbuye yebalirira boda uvuga boda gwapangisa gwatasasula kati omuntu ngoyo asanira bali n'omukazi nga gwe kati omuntu ono naye yaguze kasoda akacupa kamu
ne bakawuzamu ebitundu bibiri agula kali ako agundi naga tukongeramu amazzi baga soda alwaza kumba akekereza jiwatula ne jigumiza naye kakati anja naye kyemukoze munsasudde ebbanja eribaddewo lisasuddwa nti muntu bwakola ekirungi asasula ebbanja eribaddewo lisasuddwa kikyo mulina okola kiri kimu mumpeeyo buwa emyezi 9 mbona bajja basasula alina obbadizaawo emyezi 9 kitegeeza ebbanja alisasula atya tumbu yake atatulisa yeye kama yanaleta tumbo mundekera akaseera akanyufu kati muluddewo genda kuba emyezi 9 gitandika kati okubalwa muve wano bambi mugende kyokka nammwe mugende bambi twagaliza okuwumwa katukwagalize munnange emyezi 9 omwana musanyu alese ekintu kyebambi ekimotoka kye kikino aleetedde ddala aleetedde kakati laba ebisumuluzo gye biva engata eva ku buko girabye bamulamu mubaleke be bawerekedde muganda waabwe oba bamulamu tubanone bajje waffe tugenda maaso tugenda maaso abalaya batulabira bayi bayi tujala bagana wama bebi tabo bamumulabira bulabizi nno nga bajja mu estate mulamu muyingire naye temutunula mu kateni kale kiboke yayaye nongamba kati eno senga akyayomba ebintu sebinatuuka mama taata yadde munene ejjo ng'aliko negundi naye mmwe bakazi mmwe mbalabye kubanga bino ebintu sibitegeera kuva gyo tulinde emaali yaganye n'okwebaka kali kumbe nabadde ngenda baga nakutwala omwana oyo naye oyo n'abawolera balamu bakomyewo dda pinyuka ye teyawerekedde naye mwami toneefuulira omwana twamuzaala babiri ebintu byonna ebisinga obedda gwasalawo nze bituuse kati mpulira mbikoera kange senga nakaye kave wano togeza n'ova wano gwe mwalabira omwana omusajja mwe mwagambye ne mukonamu sitampu wuyo teyaleese wadde giiko ya suka egiiko ya sukaali siriiwo tokikola tugenda kuswala tugenda kwate kubo tumunoneyo tuswale okukiriza twogereko ku kyalo nti omwana waffe yajja ne bamuwasa ne bamunonayo afadhali twefule nti ebintu byajja mumwe mbi mwe bajega owedda mukukuta ono ye mukyala ayogera ekyobujega maaso gabba ng'amulangira obuwumba tuutu gwe mukazi gwe olina kyeweerabidde ndigana amakanze mwami nze nkuba gwokaaba owulira obujega obwo kati obujega bwonnangira oba gwe tewali mujega lwaki wafumba mu bajega era nakule wazadde omwana omujega yensonga lwaki yawasiddwa abajega amagomesi tekabanga temubanga balina bye baba wanga simanyi kuba omukazi sajja oyo yasooka wammwe kati mmwe bajega namba emu era kateri mwana addamu kufumbirwa wano nga simaze kulaba bintu saagala senga saagala nnyawe nze buli kimu senga ntandikira kwono pinyuka ngenda kugaba ngenda kuwa koliniza akuwase mbalayirira kadi taata yesenga ye maama ye taata kireka bamukubya enjawulo jangu naye omanyi gwe nagiye buno nawe no bugenda bukalaata wano genda kumukkiriza beera senga okimanyi nti oyo senga bukyanga abeera senga ku Namudiima ebintu byonna ne byediima senga oyo ayinza okuba yamira ekisiraani neyakinywera mu ndeku simanyi mukolo kugotaana nsitukira wano omugole bamuleta bannanga okuva le bawasa Namudiima ebintu byonna byonna ne byayonooneka bwonoonese senga nabadde agenda kungaba oyo senga tatugaba abaana bo bakizuula nti leka senga aliko obuzibu buli gwagaba aba n'ekizibu gwe nekisi tugenda maaso ante naawe tugenda maaso egenda maaso kakati ku bannaffe bano kampuni yaabwe y'ababooda bambi kwaliko bannaddiini Annington Jacobo
Simusobola kuntwalaze mu mukolo gwe gutyo. Ekintu kino kyabadde kibi nnyo. Nga buli kintu kiri. Waliwo ekintu kye yategedde oluvannyuma bambi. Nti tutuuka ku bukonge ebintu byonna tewa. Ekintu baamuyisizza bubi. Nzonnanga. Omwana w'abandi babbye mu bbe. Mivule. Nabagamba luli. Mbagamba muleete ebintu bye tubadde tusonda. Mugamba byawedde dda. Tutuuka ku mukolo tuli emmere y'abandi amasavu nga yewagalaba. Tetulina kye twalekayo. Mivule yakoze atyo. Kino. Mivule asaanidde okukolimirwa. Mivule nze nenjogera ebigambo byange nga neesigamye Katonda kubanga ge mazima ate Mivule nabba omwana w'abandi. Mivule omwana yabbye mubbi. Eriddemu ekyo ekibi bakiyita saakiririgo. Kati yakoze ekibi kye bayita saakiririgo. Ekibi kisaakiririgo. Tugende saakiririgo tetusanga. Wasaakalamentu. Kati bakoze ekibi kisaakiririgo. Kubanga ne bakomyewo ndi munyi mu parking yaabwe erigwe mizindalo munyivu tetuyinza yategedde ayina ekintu kye bamukwese kwegenda okuwasa omwana w'abandi ne bajja bakola ekibi kisaakiririgo ne babbayo omwana nga tebalina kye balese mu bazadde banange lwaki muvumaganya ababooda nigoba kiki ogamba ku buko bino ebyamivule kakati nno ogenzo kireeta nga nange kennyini kyannuma era n'enkiroge bambi ne Annington yabadde ng'akirowoozaako nafunyeemu ekirowoozo nze buno obusente bwenfuna mu kibiina kyaffe kino ngenda kugulangako buli zenfuna nga ngulayo bakasawo ka sukaali oba muceere butto biki bwe biwerawo nendaba nti ebyo bisaamusaamu bimala mbitwale ewa muzeeyi taata muzeeyi kyati taata walekyo kubanga twaswala nze saagala buswavu obwo oyitenga mukoba kusongeramu nti oyo yaliko kubaka abajja wano ne batwala muwala waffe nga tekuli yadde ekikumi bwekibanga ogwo omutima gwe ogufunye oza nja kuwagira era kagumye tonolera nja kuwerekera onomperekera nja kuwerekera okoze bulungi sobole okwerongoosa kakati balaba bambi baswadde nnyo era nga tebayinza genda maaso nakuleka ne batambula n'obuswavu obwo kye baasooka kuleka ne beekubamu akabbaawo afadhali babeeko engeri bayinza okugenda wa muzeeyi bamwetondere n'okubaako kye bateekayo nja kuwagira awo tujja genda baleme kugamba nti ababooda tuli babi ne kabuki mugambe bonna babeerewo twagala gira ekibuga keekyo nze ndaba Annington ekisajja kino sobola kukisonyiwa nze si ono atandise okulayira tadisonyiwa yatuswazizaamu n'otuswaza yenno mugumu eyaswazizza banne mugumu tannaswala nako n'ebyokuswala tamanyi tensi mwe kiba ondo sajja kibi nnyo tulinakani n'obeera ne mukwano gwo bwoti kumbe bakigamba nga vuga booda yange oyambadde element nga tekikkiriza kati empewo yakiyita mu matu oli musajja obwongo bwayiika ate kimanyi kitegeera nnyo ekyokubiri tugendedde ku bodaboda twaswala twakigamba tupangise emmotoka buli omu n'amanya omulimu gwaffe gwe tukola watukola bubi n'otulya sente z'oku nze ndajjusa olunaku simanyi lwaki bakuzaala simanyi nalo wajja ku stage yaffe lwaki tebasigala ebukuluugi sayina kyekikolera natuuse edda bwe gwana gwe singa nawe nkusanga mukazikiza n'akakutuza olaba ali wano ayina empya ye ekijegere kiruma basajja bannange bye mwogedde mbiwulidde nsaba tukusonyiwa olwo naye munsonyiwe anti ensobi zikolebwa bantu wulira sente mumala ozisonda zino nga bwe mwazisonda ne muzinkwasa sikia ngenda laba omusimbi gwange mungi ningamba ddala Mivule nkwata omusimbi Mivule nga nokuwayo omusimbi gwe nga mpasa mukazi oba guli luddawa enda okusasula siri banne nagamba ku nnaku eruma abakazi subawasa essente ne batafumba enaku zino sajja akabali nagamba yawasa omukazi essente omukazi wiiki emu nadduka neŋŋamba kitegeeza akazi awasiza essente sibafumba neŋŋamba omukazi omubbe anaawangaala zimazi wulira enkajjaba agandi okuzaala era nga siira nabukakafu bulaga nti ddala omukazi oyo twandibadde tukakasa tuyandi alizaala nga tumaze owaayo essente ezo mu kibala emu nammwe omukazi bw'alizaala tulizaayo omuzigo bulungi neyeekulakulanya bwe yasazewo yeekulaakulanye mu ssente ezo naye ate Mivule alina akabadi kaleese
kakunganya banywanyi bono baga ogenda kuwasa soko bajja mweza poloti nyabula Sazala mugwanyo. ne wekulaakulanya kwanza. Sente tuze jabojja ngalo. Tugenda maaso. Egenda maaso. Weba kale muganda wange. Nkubulira essanyu lye nina lipitirivu. Kubanga nze musajja yakoze record. Era sebo bategeka kunteeka mu kitawe. Kadike yawasiza mbwa ina genda mu book of simanye Guinness book of gundi eyo. Kyala naleeta omukyala nga tasasudde wadde 10. Yakoze record musajja kyaleeta omukazi n'amuwasa nga tawadde wadde so. Igo wansomozi. Oli mugezi. Era toba ku. Ne mwana wanzanyira paati eyo. Brad senga tewaligwe ono yakuba essimu mbwe moroka ejja. Era mbwe yabisa omupiira moroka efunya athima. Nga akasimu ko. Kati soka oleme kuviiramu awo. Mvule kikino. Milioni nyaze twasondosa zeekompe emitwalo 2. Wejiti muganda wange. Ndigwe wasonda mmeka. Wati. Wadde nasonda kasanvu paati gye nazannya ejjamu akakadde. Kuzirosi. Kale mnankani. Gundi. Naga amagoba ku kasanvu kugambye nzo kuwa 2 ogumwe 3 si mubi. Webale nnyo. Webale batulabira. Tolemeranga mu ddiiro. Tugenda maaso eno gye bawasa omukazi. Nemwe bali bawasaako ddi nga mukaddiira wano. Mwena mutandi gwe tuulaawo. Ono ye muko. Alikirivu. Undi mmwe. Ekyo gye yalaga. Ono yatateredde muganda abe gye yagenda. Mukimanyi nti gana amakama kolimire. Kubanga muganda affe yasooka okufumbirwa yafuna accident. Obono bamutute baadde ba boda. Ebintu tebabireese. Mwegendereze nga muli ku bavubuka be muliko. Sasa tetumanyi. Kubaka nammwe ne wakwanya amufumbirwe mukangase. Amakulu enkanga. Naye se mbadde. Nenga. Omukuffe agendeko. Kale baagala genda babege munnaabwe gye yafumbiddwa. Ekyo genda omuntu ekikola. Kuba tulina kugenda abantu 2. Ono nti togenda weka tugende fembi. Omusajja ayinza okubayoola. Newe tuba 2 tuba bazibu bakuyoolwa. Si kibi. Beekengedde munnaabwe gye yafumbirwa. Okulaba embeera ekyo gyalimu. Musoke mugende mulabe embeera ya muganda affe gyalimu. Tumanye oba ekisiraani ekipali kiri wano oba kiri ku baana bawala nakyo tunaakimanya. Ono ayogera nnyo kega omuziki kaguza nnyo eri bawala bano. Ne tudda omukyala gye yafumbirwa omuwala. Ye Rachel. Omukazi bw'aba agenze mu maka g'omusajja biriwa byateekeddwa okukolayo ebisookerwako. Egenda maaso firimu era nga tuli ku basajja mivule. Abasajja mivule oli teyeemolerwako. Efirimu egenda maaso. Mala omuteerayo amazzi agenda anaabe. Banaabira eri mu nkwawa wala akanaaka nteri byakwekyusakyusa. Toyinayo weekyusiza. Tugenda maaso. Omwami bamuteereddeyo amayi. Kyana kya mukulu amazzi nga taddeyo nsebo. Ekintu kyekyo n'avuwayo aba ne siriwale ez'okunaabiramu. Tayagala buteetaaya yenna muli. Alina okwetaaya. Owaayi sabbuni aliwa n'ekyangwe. Onunda ninte. Nze tundita ku. Gwe gundi gwe nagana kati okulembera olagawa. Oyagala kunaaza ndi mwana dda munju. Sagamba amateeka tyo olina kuba munju. Oyagala fulumayo okulaba nkana. Sirwa kitaawo wano. Sirwa kitaawo ne maama wo wano. Basajja gye bali abakambwe. Nze nkubuulidde. Tatambula aseetuka buseetuse. Muzanyisa abasajja ogwa ku oyo teyamusasula ate n'empigi eziri. Ayagala gwe gula kyo. Gwe kino. Jangu wano. Stupid bastard. Misinde wanga ali mu magye. Wanji mukulu. Where is the soap and the kuta?
Ekyangwe ekikuuta. Genda oleete mangu stupid. Wiki. Mu bufumbo. Sagala. Mulimu abasajja bawasa abakazi. Kwata ssebo. Olala. Yangwa dderi. Yagala kuko. Oyo ye mwami. Mivule. Kafero Jamada. Original names. Ate olina okulonda ebbaafu. Ne asajja nanga bafumbo nga beeyagala bagundi naffe tuwaseeko naye mpitaako ndabe oba ndabe oba ndaba kaakati kemaze okunaaba yesawa nkuwa amateeka nina constitution efuga amaka gano nina constitution nolwaleero olira gweyina okundaba nolaba ntono olina okuba ne kaziga mita akamanya nti kati omwami ono alina okunaaba essaawa zino amazzi gw'olina okukirowooza nti omwami kati alabika yeetaaga okwawulwa owulidde toninda newange wamivule wano amateeka gafumba emmere nogi wano amateeka agafugawo omukazi tafumba mmere n'agijjula mpozi ng'onninze naye nga kati jjula emmere enva ez'ennyama kale kankivunule enva zonna ezirimu ebifi omukazi wano tazisena buli w'ofumba enva n'olabamu ebifi togeza n'osena enva ezo okuggyako nga waliwo agenyewa nga nkugambye okoma ku nva ki okusena doodo mukene bijanjaalo ezo nkusanganga okola olugambo n'ogeza n'otambula n'ova wano n'ogera ekifa mu maka muno ekibonerezo mmawe ku kicwa muno kikyo TV yiyo tuula mu nnyumba tofuluma nga tolina kikutwala bweru oba oyagala ogenda emanju nkubira essimu bwe mba siriiwo nawe kenyi ate n'essimu togikuba kuba tukyagala kusanga na ssimu wulira amateeka iye omwo mwomwoleza amaaso agakulinga ekiddiba ogeza n'okola ensobi onfuna byeŋŋambye bitege ye mukulu zinakugulira abakazi abamu bambi bava ku nzija z'abakitaabwe abawala abaana ab'obuwala bano betwogerako ng'agenda n'afumbirwa nga tayagala kuteeka linnya bbi waka bagambe nti yafumbirwa naye omu n'agwa mu bufumbo nga tebuliimu keya so nga abakyala okuwangalira mu bufumbo bambi baagala keya bambi kiri innocenti ate nga kiri so santi lifuulu naye ono omwami n'amanja gafuga wano wange owulidde kati amateeka go genkuwadde eyo yekwota yaago kubanga bwe nakuwa amangi omutwe gwo tegukwata bwe ndabanga ndaba essujjusujju eriwuttawutta kati wonoomala okukwata agasoose nga nkwongera amalala ago ge mateeka asoose ag'oku mmere waliwo ag'omu buliri ag'ebweru gonna tugenda maaso eno gye yava omuwala tebafumbirwa bafumbiddwa basiraana tebafumbirwa yefuna kikajja lwaki omenya ekikajja kyo kya taata yomberaawo genda ku bufumbo obere n'ebikajjo byo teri bya nnyingo mpango genda mujasamiza buli omu nzijeko ebinyi mulenzi ewaka ye Gorodi ali waka ye mulenzi gwe bazaala ewaka oyo gatukisaage nakisa kyovola akyatukuba n'ekipali ne bataleeta bintu byaleeta kanerira ekikajjo nze abakuba ebipali nze ge baali bawasa tumbaavu tunulira kanenkanga gwokaŋakiddeawo mwena mulinde twala eriggo otukuba ebipali mwenda kuvuga kakati muli awo muwooza simanyi temunnakula munoonya kunyenyanga kedo kale oba mulowooza munaavuga nga ffe n'eddoddo mbu mukuze eyo ne tuvaayo tuddako eno ku muzigo waliwazi okulaba ku munne bano embuze mulabika mwina munyirira temukyanyirira munyereketa bano
Ana gweje bali tebalina buzibu. Ono mufumbo abafumbo baba bakyalira ku bafumbo bannaabwe muna. Kyaye nnyo naawe olimba. Banna Azze kulaba ku munywanyi we. mu mukwano. Iye. Emirimu negikubuuza bwe gityo. Ogituuba. Muli eyo muyoola. Tuyoola ki? Sente bayoola njole. Nonga buli. Banangola bikoli n'abasajja bagabira ku Senekweni maama nze nina omu nako ow'ebyo. Mujebale. Kale sebo nawe jebale. Tuba tuli awo. Mulidwana. Yakadda ye Musa. Ahumedilwa. Neba negusajja gwozungazunganga nnyo. Nagamba totambulanga nga tompadde butunda we n'otambula olinga nswa ya ku mwezi. Neba ne omusajja ono nakola loosi. Yadde akatunda. Sirina adde ekyempa omugenyi wange. Ono nti bannange. Ono yebba oba. Kankamule maama. Musajja okeerewa nnyo nawe tonnayoza bintu. Tonna bakwanika busiruwale bwange. Bannange. Maka. Gwe mukazi gwe. Ere nchana kuwasa gwe. Omusajja yakuwasa gwe gwe wamuwasa oba. Yadde akatibwa. Nalyoka atunulanga ensenene. Wulira nno gwe. Laba gwe biki byonyumya. Gwe kirungi bannange mmwe oba mmwe mukolerera bababa mmwe mmanyizo wange ankolerera. Sajja ye yakere ncha. Bannange omusajja yakuwasa ate gw'oduumira bw'oti mukazi munnange okola kibi. Laba bw'atunula. Yena amanya ali kumulamu akiriya. Kumba ali ku loosi. Goledde nze jjukira kati ndi mugenyi. Obulaba bw'atunulanga no bamulirwana. Omukyala teeyisa bw'atyo. Golooza bakazi bameka banoonya abasajja. Kibi olaba abasajja babanoonya. Ami omulungi bw'atyo. N'ofuna omusajja omulungi ali wano kakoboza. N'ofuna omusajja omugogoofu obulungi. Maama nnyabo nze omusajja owange namutereeza mu layini era alina okimanya. Alina n'obwongo obufuna omukyala afaanana nga nze bwe nnyirira. Mbwanyirira nnyo. Abakazi bwe batuuka ku basajja ababaagala abamanyi omusajja tayinza kufunayo mulala amusinga. Ajja kusanga nze mbalaba eyo. Manyi zizosa. Tubalaba wano olina nga atunulanga endeku naye ssebo nga muzibu. Chance mu. Kaliraba ono. Nkubuulire oyo tayina. Ebyo by'oliko nze ono wange talina gy'alaga yamanyira okusimbula ennyumba okujeera okuweza n'okukima amazzi. Era buli kimu yebwera yanjoza n'ebigere gw'oli awo. Kifuga omukyala ziba mpisa. Empisa bye biki? Abakazi abasinga balaba ng'afuga omusajja yaba amanyi mbu wakabi. Kumbe baba bakusunga. Gw'otutunulirako ekyotukene kagulabe dda mu bikolokomba byeno tebikwatako ebyeno. Beera mu nnaku yoba gw'ofumbira balo munnange neesonyiwa. Kati ogeza nga tolina gw'okyasamizaako n'osalawo lumbi. Ono naye nno si mwangu. Akaawa manyira ono akaawa naye omulumako n'omwerumirako. Nja kukumali tonzanyisa nze ffe tuli bakakwa tukuba ffe. Bali bakiwasa bakireetera. Twala eri wano bakuleetera ku boda naye bakuwasizza mbu mbaga mu kyeyo okuleera nakani boda. Musajja wange tebikwatako oba wange avuga boda va ku kidaala kyo. Oli ku musajja wenna wamunyika bwe yamusookinga yamunyika. Tomanyire baba nsookinga bansookinge tumbaavu. Ate gwe kakazi twala eri naawe omusajja omukulu n'obeera nga gweyoza busibale bwa mukazi w'omutwe kulinga olubalaza. Weesiba n'ofukamira wansi. Owa ate emmere gw'obuuza omukazi gw'ofumba gw'okima amazzi mulabe tomanyira lavu yendi obubi. Nze lavu yenjira gwani ageni bandoga baloga gwe. Tomanyira tonangira ano obulevu. Tonang musajja wabi n'avaayo. Avuddeyo. Original. Olubalaza mboyogera nabo. Gwe. Kati kola boti. Tonolera. Ndowooza olengera kye bayita emizigo. Yitawo. Nsango gye emigga egy'ebiri ngisanga awo. Kale musirikeeko temutuleekaanira nammwe tulina ebyokukola. Baby tofaayo ne banaatu. Wama baby nze nja kukola byonna ne banaatulangira. Tunulira emputte eno. Sirusiru ono baby obebi zaaki kasi ky'omwerere. Kaakati oyo ebyo bye yakoowa. Kaakati no bwe tuva eyo ne tujja tudda ewa taata. Abaami bano bambi aba boda bakola ekisoboka. Mwali mutuyisiza bubi naye. Balabikendi. Amin. Kawuki. Mwebalire ddala. Ne munywanyi we lubwama. Sonda. Ne bajja wenziro kubanga omusajja agani ne mulange yafumbirwa wa boda. Naye ogwa kuba tippa. Kwano gwa. Afadhali okutiya. Naye nga taleese kasimu. N'abitutikka. Kati bagamba mbu munnaabwe. Olwensi. Basajja mivule yabatisse emaali eyo bagireete. Kubanga lulimbu ebintu. Oli yaleeta ebintu yabibba.
yaba omusajja abakoze bulungi bakira tumanye mwe balimba mwe bayayi taata ali amanyi babbi bubbi bano tetuli babbi munnange nagula ebintu tusazeho ne tugira munnaffe n'agula ebintu n'atugaa tubireete era tubireese tubikuwadde kubanga oli gwe twabitikka alabika agenda kutandika dduuka ekyo si kibi n'akamu buli kintu munnange nze ndi musajja munnaddiini era eddiini eyaffe ekugira obulimba oba ekituufu oba ono yamira mpafu oba nsigo zaazo nze kanjogera amazima sijja kugenda na bulimba kuba ekibadde kimbonyabonye ebbanga eryo kutambula na bukuusa talinaako amazima atuufu gali nti oli gwagambye yatutumye talinamuwadde 10 wange ono yabiguze ayagala kulongoosa linnya lya stage wange yayambiddwako ffe ne tugaaka tugule ebintu ebyo tubireete muzeeyi oli munokoddomiwu muwumba yeje omuwumba yeje enziro lecho ali wa haning kati ono yaguze omwana gyali oba ali wa munwoli ali woli basajja mivule ya mubba kikole mu ngeri ekisajja naye ffe okulweka ntubaako kye tukola twagadde erinnya lyaffe twagadde kulagani abantu bali abajja ne mugundiwo babi bonna okulagani ffe tuli balungi Annington mumubulire ekituufu nti mutuuseeko wano kade ekyo mugende mugambe ebintu mubireese mbyeyanzege era mumubulire ategeere mumanye nti mubbi era yeeyisa bubi yabba muwala wange ate mmwe ne muleeta ebintu b'essaawa muwala singa kisoboka n'akamugeyo uti wano abantu bonna bali babatuddeawo okwanjula mumuleete ku mukolo ogwo ogw'okwanjula addemu alabike yeegera abantu babenga yejjulula kale kyekituufu sekonda tulye kyemmanyi omuyembe ng'ogutunda mu katale oli nga tannagulumako asobola okuwa sente z'oyagala naye amaze okugjako ekipaapimbw ate tayinza okusuulirawo ensigo kali muzeeyi musanyufu era mugumu nnyo akimanyi mu kitowa waliwo ekiriyo tugenda maaso tugenda maaso basajja mivule kyekitundu kya firimu eno ekisooka twagala okumanya wajja bigwera kaakati mulirwana kyeyakola ng'ayita musajja munne omanyi nkuyise nga nakyenkwagaza oli muntu mukulu nkulaba olina n'ebirivu kituufu gamba naye nange muli mpulira nga kinswaza mukazo gange waliwo ebintu kyeŋŋamba ekinyugidde ebbanga lenga ajja kuzza mukazi otankubuulire sajja bwange kubanga eyo embonaabona gy'obonaabona musi y'abuntu olinga omusibe bakusiba oli musibage oli muloge mbuliraako ekimukubbyo okuyamba ku mukazi we kati kyogaba mukazi we muyamba mba muloge gwe kyogaba watolina laavu ye kwasa laavu ekituufu yatunira ddala ng'omuweneke bamuwenebaza dda muwenebaze ekizibu kye mulina omanyi mmwe temulina laavu ku lw'okuba ggwe ye gwe kayizi ayigga buli kimu amanya ago mugabulira omuntu osobola okumanya kyali okuva ku linnya lye baba bamutuuma kayizi aba mu miyiggo buli kadde ate muyizi mulungi olutuula lukwasa ebituufu ebirina okukwasibwa nsingalaavu naye nze kwesigwa nsingalaavu naye mukazi wo kale mwatunulira ng'endibootaasi muntu si mulungi si wa mazima efirimu egenda mu maaso utuuka nekebasiba mu kaveera akaataano endagala gwe nojja n'olujja ne butta obwendo bubiri gw'oleeta ebikolokomba gw'onoonya essente gwafumba emmere gwolaba kikola ekyo ebintu bino buli omu alina obuvunaanyizibwa bwe okunoonya ssente si kyangu ezikola awaka yensonga lwaki omusajja bwe buvunaanyizibwa obusinga omukakatako naye gwe gyoyozengo yosiimuula ennyumba ofumbe ng'oli akutunuulidde nga n'essente gwe wazinoonyezza naye gundi gwe onoobaamu amagezi musa bakazi bendeeta gwe tulaba ku bakazi bendeeta ebyana ebijja byeringula muno ndakali amata biba byanywa amata unankani gwe golowooza abakazi abalungi baggwayo gwe byokudda oluusi omuntu ayonoona oluusi ate abayogera mazima nze nkubuulira gwe golabanga ayonoona ono omwami yakowala ava kikyoyo
tosobola kumwozesa bupali bwa munda wuno zakazi kai nze amagezi genkwa wekyange muuko kigobe no kigoba beko ku mirimu egimu kale tetuganye omukazi omuyamba tetugambye eti omukazi ndi wawasa nsolo naye omukazi omuyamba lwoteekeddwa omuyamba lwekisaanidde n'ekyafuuka tteeka oboggolerwa olinga akabwa musajja munange simanyi obadde obwoza ye Prince Joy na Kibinge oligino nemuzi kayizi muyizi ayiga n'akwasa kugamba otandika n'okwoza obugoye obw'omunda manyi mami kyensazeewo oba onaaba kagoyeko keyoleze mubuulire obugoye abooze ng'obwo kuba wabooza banaaba kitegeera wenunu oba si ekyo bano lwaleero toddamu nakunvuma mubuulire kale asambi tegere kati nze nkubuulidde eba naakuvuma gwo onoomanya egenda mu maaso kakati lwaki bagamba awali abagalana tosaayo kikyo wulira bebi okimanyi abantu batu tebatwagaliza bebi okimanyi mbu bagamba mbu simanyi onfuula kalogoyi mbu wamma onfuula kalogoyi bebi bebi mbumbu ama bebi omboggolera wamma tobulamba muno bakyala gwe bamanyiraavu mbulaavu yaffe bagiyingiramu mbu wamma bebi wenkoleza obupale obwomunda bebi mbu bebi wamma mbu mbafala bebi bagaye mbu simanyi mbu ndi mukomera mbu ndi fala mbu simanyi ndi fala wanje nga bamanyiira kanzije lindako kati ogendayo kamulabe tugenda maaso kayizi basewo mukulu mbulirako lekera okuntambulira tambulirako oba nze nina ekinaakani kyange musana kukokyeza wa omusana kwokyeza owunze bambi dda mu kazigo go wa makagange va maka gange wa makagange ate ono kayizi teyeeguya kuba yayiga bingi bisinga n'onu kube bwo gutufugira n'otunulire ago makakina kadi oli maka manyi otambuza amaka gaffe sigwejja tubulira we tutayimbuza ebyaffe ebyobufumbo bufumbo ky'omusajja wamuwasa wena toswala omusajja omufumbisa emmere oli mukazi muki mamawo nze mwana wa nnyokoloka omulumirirwe bagambye ko nze namuwasa Moses wamuwasa naye gwe ntambulira nyolega gaga mwaga kulinga ageki nesirabye nkutambulirako ekikulu nze nkimanyi bw'oto negendereze ulira nokukwana wano kati bana bandeeta wano abatiba bakuluma waliwo ekirala katika yagaana omwawula biruma abantu ebyo era ssebo olina obwongo bukwana omukazi afaanana nga nze bwe nfaanana kati gwe naawe obalandi oli mukazi wenna oli awo olinyongeza weebala mu bakazi tunuulira ngenda kuleeta olweggulo tulabe kale oba tulaye kanaye gwendeeta olweggulo oba olinawe omwenkanira wenna oli wano oli awo musiru genda eri gwe eri bbaawo omugire olabe ng'omucunga n'ocyungacunga omukazi n'otunuulira endiboota eno okujja okumalako omwana w'abandi emirembe oli mulogo wamuloga amussa amukubidde n'enduulu musirusiru watwala waloga omwana w'abandi nze wandoga nennema omutwe gwange teguweda tegugira gundi eri nnyanja terungwa twala eri ate gwe negendereza nja kuleetera ogw'entwetwe jebaleko nyabo tuba tuli awo kale nyabo sigata nyabo omukulu aliwa omukulu jalise mbadde mwagala kumpi ani mpitiriza tasobola kuyingira munju kunsangamu landlord bemba banange unayiga ddi empisa ono tomanyi nti landlord ngenda kuyigiza empisa mpaka ddi lwaki tomugambe ayingire munju agambe tabadde tayagala kuyingira se mukama wange wama tuyingire ensonga ezange nja kuzimanya oli ku bwangu landlord takyala landlord abazze okutuuka ntya butannatuuka guno omwezi waddi otuuse kutuuka wa ngamba sente z'ennyumba osulira bwerere wano wa maama wo kakati ekiriwo ekituufu baga mbadde nva mu mbaga ate embaga ekennennula embaga
embaga ogimanyi naye wakolamu ensobi kati omanyi wakola ensobi n'otajja wakalidde ku mmere wakabadde awo tuli era wendi wano ensawo zirimu ebituli embaga yankuba ebitulituli nze gwolaba n'abaana sibanadda ku ssomero Mivuli gwe otegera bulungi nze nsubira nankubadde nti onsuza naye nkusinga okutegeera akati enyumiza embaga nze naalya mbaga gira tobite nakugambye ko nti ekukwa ate bana emizigo giba n'ebizibu buli muzigo gwine ekizibu ekigulimu waliwo omukazi wali yawasa omusajja eno waliwo alasasula nnyumba ate nga yabba neddawale kyeŋŋamba ebiweebwayo kwanjula landlord uliriza mukulu wano waza okuleekaanira oli mugole wange yampulira akuŋŋaana kukola mbaga wano olw'okuba obanja nze sisobola gana kukola mbaga tolowooza ni gwe nze gwoli kizibu gyendi oba busente bumpi mpayi zange kugambe ebituli byajja mu mpale ensawo sente butono nnyo bwonja bukuwa tenajja mu sente meka zinajja mu sente nkyalina okubala ebintu bino nabe nakanisene mivule mivu engezinga mivule kakati kale waligenze n'ozimba ennyumba zo tukole bwe tuti kati ne baba oyagala za myezi 3 ngenda zikuwa lumu mu weekend emu ogambye wiiki emu sente za myezi 3 njagala oyogere wiiki emu ebeere wiiki 3 kati nze ngenda okuwa gwe yogera bwegezi nti zayagala kati agenda nakumuwa myezi 3 mivule kankomewo wiiki emu lowooza eri mpigi tokitegere wiiki emu nebusega tetuuka obadde wakusula wano siriwalirako nakawaso nsiriwaza kati jangu oba tokimanyi nti landiroodi bwajja okubanja olina mugamba nti siriiyo tokimanyi bitaako yitawo wano ekitundu ekyokubiri wano wekitandikira obadde olaba paati wano nagezi genda mu B22 Energy Center wali eri awajja mada videography kyekiyinza okuddirira mu paati 2 twagala tumenye byonna mu firimu yaffe y'ekitundu ekyokubiri esoose bwete bwegenze nate nga bulijjo emize mbadde nkuweereza tubaagala nnyo abatuwagira mu basajja nze bandabira basajja mivule mu basajja ne banfumbiza basajja mivule Jagalisa, ne mama ne bafumbiza omusajja samwesimira nzajja kunzita